gamba nti wali bukulembeze butava eri Katonda. Tosobola kuwakanya kintu kya Katonda kye yategeka. Babanga Katonda yakireeta nti Kyagulanyi ojja kubeera pulezidenti wa Uganda. Yes, ojja tufuga era ojja kubeera pulezidenti wa Uganda. Naye ate wakoze ensobi nnene nnyo. No mentioning eggwanga ly'obusiraamu, amawanga g'obusiraamu, abantu nga ne kakati bakyafa. Abantu nga ne kakati bakyabatirimbula, ng'abantu bennyini nnyini abakwewaanyisa bantu be bakuli emabega. So ekyo ekintu nabadde concerned, era y'ensonga lwaki navuddeyo ne mposting ekintu ekyo. Omuntu waddemba okuwa yenna gw'ayagala okuwa akalulu. Sigamba nti mukawe Museveni oba mukawe gundi oba mukawe gundi. Nzikiriza njagalayo, naye nze ku lwange kyewakoze sikyabadde kituufu. Toyinza kubanga onoonya bukulembeze ate n'oteekawo embeera nga oinsaitinga bavubuka kwagaliza ggwanga lyaffe libeere nga Libya. Libya akaseera kano abantu bafa era ne kaakati bakyafa. Toyinza kwagaliza ggwanga lyaffe libeere nga Somalia. Toyinza kwagaliza ggwanga lyaffe Uganda libeere nga Iraq. Oba okitegeera? Abantu bafa, abasajja batirimbudde baganda baffe, fenna tukimanyi, bayinza okulimba, kale situganye struggle weziri. Fenna tuyinza okuba nga twetaaga change, oba okitegeera? Naye change gye twetaaga si yeeyo, twetaaga change eyo ey'emirembe, oba okitegeera? Mwe muyinza okuddaawo ne mukwata ne mubeera ne za accounts fake accounts, n'obeera ng'olina fake accounts nga 10 oba nga mmeka nga kwovumira abantu obuzaabuza eggwanga. Fenna buli muntu alina endowooza ye era buli muntu alina ky'ayagala. Naye bannange muleke okuinsaitinga abavubuka. Kale situganye Mbuga aleeta sente n'azijja ebweru nazileta mu ggwanga. Yes, bwe manga nzijja ebweru ne nzireta mu ggwanga, gwe kikwatiddeko wa mwe abawagizi abagamba nti oli mufere. Yes, nzirese nzitadde mu ggwanga olw'ensonga nsakira ggwanga lyange mu mbeera yonayona gye mba nsakiddemu, oba okitegeera? Bw'oba ggwe okuleeta sente ate n'ozireta mu ggwanga ng'ate bazikuwa ku promotinga bikolwa bibi, oba okitegeera? Ku promotinga kutunda ggwanga lyo, that is nonsense. Bana Uganda, wake up, muzuukuke. Situganye twetaaga change ebeewo nga kiseera kituusizza. Tewali buyinza, tewali bukulembeze butava eri Katonda, oba okitegeera? Obukulembeze era bujja kukyuka mu mbeera yonna nga Katonda ayagadde, oba okitegeera? Naye muve mweno okwagaliza eggwanga lyaffe okubanga Libya, okwagaliza eggwanga lyaffe okubanga Iraq, okubanga Somalia, nedda ffe ng'abali concerned tuvaayo ne twogera eri abantu ne tubanyonnyola. Muyinza okubanga amaanyi mugayina ku Facebook kubanga muyina fake accounts nyingi nnyo ze mukuriyetinga. Bye mukola tusobola obikola. Nze nsobola okuva wano ne nvuga ekibuka mu kibuga nga nina abantu 10 abajja bamperekera ebyo mbimanyi bonna obukodyo obutwabukolaakola dda. Temuyinza kulaga nsi nti muli b'amaanyi kubanga ebyo biwanyi bye mubeerako tubeera tubikuba enkya n'eggulo ffe bamasita baabyo, oba okitegeera? So mbagambe ekintu kimu, muve mu kuvuma abantu, buli omulondo omukulembeze gw'oyagala. Naye mulekeraawo okukozesa olulimi olu insaitinga abavubuka okukola effujjo n'okutononera bye tukozeewo, oba okitegeera? Bajja bagamba simanya tugenda kusuubiza kale situganye struggle weziri. Mukola struggle, kale tuli mu struggle ffenna, oba okitegeera? Mbuga yava gy'avudde n'aleeta sente ze oba yazijjawo oba azijjeewa, naye olaba nti yateekawo eddwaliro, agabidde ambulance, azigabidde communities. Obadde mu parliament emyaka 5 ekisanja kiramba ng'ate ofuna n'obuoyambi obuva ebweru. Kiki kye wali otaddewo kati ate oyagala bukulembeze ate nga ne sente era ozifuna? Kale mu kiseera kino wandigambye oli mu struggle, naye odda mu ggula maato na kuzimba beach zizona famire yo. Kati ye struggle yeeriwa? Kiba kitegeeza oba weefaako wekka. Kati ffe abantu abalina kye bakoze, abantu abalina kye bakoze mulekeraawo ate okubanga ate mwagala kutwononera ebyaffe bye tukozeewo, oba okitegeera? Mulekeraawo okubanga mwagala okutwononera ebyaffe bye tukozeewo kubanga twagala eggwanga ligende maaso. Situganye waliwo ebiganye, waliwo ebizza obubi, waliwo ebireme, waliwo ebikoleddwa. Si kye twagala ffenna oluusi abantu abamu abali awo. Naye
ekintu ekisinga obukulu kweberiramu tuve ku bazungu bazungu tebatuugula nyinza okugamba nti ediru yasooka kuba wange kubanga baalabanga ndi influence najikuba lw'ensonga zisobola kutunda ggwanga lyange okitegeera kati gw'oyinza okubanga oli ku ddiiru oli awogira owugula abantu bonna n'owugula abavubuka abavubuka olina kubalaga bulazi kyakkola oba okitegeera oba okitegeera abavubuka olina kubalaga bulazi kyakkola okitegeera so ebintu ebyo mubiveemu muve mudde mukole oba okitegeera so mwe abavuma abalina fake accounts mujja kuvuma naye obwedda nzibulookinga ndowooza era olaba oba mu unblocking atayagala kuwulira bye ŋŋamba just unblock me safaayo tobeera mugoberezi wange kuba aseetaaga oba okitegeera nze njagala omuntu aveeyo ng'ayina ekintu ekyamakulu kyagamba abakulembeze abeesimbyewo bali bameka oba okitegeera bangi naye sigamba nti bonna bonna ba incitinga violence oba kuteekawo mbeera mu bavubuka abavubuka tulina balaga kkubo ne tugamba tukole bwe tuti kale bwe tuba nga tubadde tulinawo kye twagala okukyusaawo ne kikyusa naye mu mbeera nga ya mirembe naye ggwe odde awo gambe mugenda kuba nga Libya tugenda kuba nga gondi simanya nga Somalia nga Sudan nga ki kati ezo ensi ze wamenye zonna zonna kiki ekiriyo balina emirembe emyaka emeka etaano emabega okuva obuyinza bukyuka emyaka esatu emabega okuva obuyinza bukyuka bali kuki badda mu maaso oba badda mukyasobola okusindikayo abaana nga bwe tubadde tusindikayo baganda baffe okugenda okusomerayo e Libya oba okitegeera so guys mulina okuba nga mutegeera ebintu bino wammanga oba okitegeera bw'oba kale gwe olabye nti gavumenti erina weesobezza weetagize gichallenginge challenginga nabikola oba okitegeera abazungu baabo balina genda ogyeyo sente deeta ebintu wano bikole bakuwadde sente za kuinsaitinga bavubuka gwe zikolemu ebintu olabe b'otaagire byebyo ebintu bye twetaaga okubya eddiiru yo gikube oleetese naye tudde ate kkuba ddiiru ate oteeke abavubuka olowooze mbw ensi yaffe osobola ogitunda mu abo abavubuka abatatwagala mu abo abasajja abatatwagala okitegeera ssebo nze nabadde concerned era nga sijja kukyusa ndowooza yange okuva ng'owetondedde abasiraamu kubanga ffe abasiraamu tugamba buli musiraamu muganda wa musiraamu munne abo abantu abakupika abakulya emabega be batta baganda baffe iraka be batta baganda baffe e Libya oba okitegeera so okuleka nga weetondedde abasiraamu n'ogamba nti basiraamu mu nsonyi we ekintu kye nayogera kyali kibi ku Libya kubanga Libya fenna tukimanyi tukaaba amaziga olw'embeera eriyo oba okitegeera ng'abantu abafa bantu baffe abantu abafa baganda baffe okitegeera so n'olwekyo kiba kikyamu nnyo okubanga onoonya bukulembeze ng'ate ensi yo ojagaza kudda mu matigga oba okitegeera so siina nnyo bingi byakwogera naye nga nina bye ŋŋenda okwongera okupositinga ebyongera okubuusa n'okuteekawo embeera nti abantu twebereremu buli omu oli waddembe okulonda gw'oyagala oli waddembe okuwagira gw'oyagala naye tuleke okuvuma abantu tuleke okuba nga twataakinga bannaffe ffenna tuli baluganda tuli ba neighbors just buli omu akole kyawulya kyayagala naye bino ebintu by'okuvuma violence eyo kuinsaitinga abavubuka okudda mu gundi titugenda kukola tuti bagenda kuba bwe bati ebyo bya kibogasi mwana tebiriiyo oba okitegeera kati gwampisa omubbi oyinza okuba ng'oli awo tolina nakyakkola ki kyakulya naye omusajja gw'oyita omubbi ayogera by'ayagala era akola by'ayagala nga ne sente aziina ate n'okuyamba abantu abayamba oba okitegeera kale naawe genda obbe obeere ngamboga oba okitegeera nkoze bizinensi eggwanga litambula kati gwate ompita omubbi oba okitegeera owulidde alo baba kale nayigera ebintu biri byawedde binagambye okukola gendayo okukola be ekiriyo
ejiwa jibi jibi genda. No tu. Tunula kokola. Tunula kokola be. Ola be me. Allo. Waalaikum salam. Ani ono. Nja kukubira nkyali bize sebo. Owulidde. So kakati ebintu ebyo yembeera gye tubaddeko, gye tubadde twogerako, ate badde nkulu nnyo nnyo nnyo. So kunkwatireko wano. Nkyali nammwe era tukyalina bingi bye tulina okwogerako. Tukyalina bingi bye tulina okwogerako. Njagala njogere nga ndaba ku comments ezimu. Nga nsoma ku comments. Nze saatakinze muntu n'omu wano. Wabula njogera ng'omuntu ali concerned. Njogera ng'omuntu ali concerned ate njogera ng'omusiraamu. Sebo baganda baffe bafa. Abantu bali eri Iraq bafa. Ng'abantu ababatta be bantu abo bennyini nyini abali omusajja oyo emabega. Oba okitegeera nsimuyinaako buzibu. Oba okitegeera. Yadde yadde n'akatono naye obuzibu bwe nnina kubanga eggwanga lyaffe ndaba lyolekera mu kiseera era embeera gy'ayogeramu. Transition esobola okubeerawo anytime. Oba okitegeera naye nga siwe batyo. Oba okitegeera. Sebo. Please, we are yours. We like you. We don't care. I have money or not. Anti kakati, ombuzi ze kibuza na abaddani ono. Mwe muve kwa account ezili fake nga mwogera ebintu ebitaliyo mu commenting ebintu ebitaliyo. What you need to do is one thing. Okitegeera. Buli omu wa dembo okulonda gwayagala. Ne temukozesa lulimi luvuma, temu inciting abavubuka kola violence. Era wakaluwe munakalonda ne mukakuba nga mwe musinze mu namba mujja nga mabalangirira. Nze ekyo nkimanyi kijja kubaawo. Oba okitegeera. Singa kinaaba kibaddewo. Naye ate muve kuteekawo embeera kyankalanya abavubuka n'abavubuka okubalowoozesa. Oba okitegeera. Akaseera kano mulina amaanyi kituufu. Bwe kiri ekyo. Okitegeera. So bannange ekintu kye mbagamba. Kale bannange laboono fala. Awandiise eki? Laba, go take your RVs instead of shouting. Laba nono, ayinza okubanga atunulanga ezike, ngatunulanga buno obukolya. Nkutulya n'enseka n'okuseka. So, abantu abamu, tubeere bamazima eri eggwanga lyaffe, ate tubeere nga tulyagala. Sibagambye mulonde gundi wabula buli omu wa ddembe okulonda gwawulya gwayagala. Wabanga awulira nti gwayagala. Naye sebo Mr. Gundi, stop promoting violence, stop inciting bavubuka kukola gundi mivuyo riots kubanga tebigenda kuyamba gwanga lyaffe. Linda owangula okube bulungi akalulu bonna abawangudde ojja kulya era bajja kukola ki? Bajja kulangirira. Naye nze nga omuntu abadde concerned ng'omusiraamu ali concerned sijja kakuwa olw'ensonga wagambye nti Uganda egenda kuba nga Libya, Uganda egenda kuba nga Iraq we tutakulonde, simanya Uganda egenda kuba nga kati ngani gw'otiisatiisa bw'otyo. Uganda egenda kuba nga Libya, gw'olowooza eno Uganda y'abazungu. Oba okitegeera. Bwe baba akuwadde ssente
balite mwali babufu kati mu Uganda tuli mufa babufu nti abategeere embeera nga bwetambula nakugambye nabagambye nga ntandike diru yali yange mukusoka obo kitegeera nenze sobola kutunda gwanga lya mwe bana Uganda era kye nakola nze abazungu wabanga angize tukola bukozi business obo kitegeera nga mutikula kuleta waffe so ate sagala kuba nti nkola ki so kati gobo tikuda ate ngwe gwanga lyo oli mukuli promoting bigenda agenda z'abali basajja kuza gwanga lya fema bega mbasi kutegeera mbanda bango omuntu atamanyi kyayagala atayagaliza gwanga lye genda maso so whoever say you shall handle me oli musiru toina magezi zenti ekintu kimu kunsi ntya mukama katonda yekka obo kitegeera kubanga yantonda ate sina bintu byonambi isemu obo kitegeera nabagambye atanjagala just unblock me and follow me and block no just block me and follow me todamu kungoberera naye gobona dda wano nokozesa fake account zo notandika okubanga ogira aba bantu bennyininyini bewadde battana abasiraamu muno ssebo oba okitegeera lwaki babatta batgezaako okulaga nti eggwanga lyaffe teririimu ki tulina insecurity mu ggwanga ebyo byonna byonna bizze bibaawo bannange mubeere basajja bagezi nnyo nze kino nvuddeyo nkibabuulire ng'omusiraamu ng'omunnayuganda ng'omuganda alumirirwa amawanga gonna alumirirwa enzikiriza zonna ekintu ekigenda maaso akaseera kano mu ggwanga kibi era agenda eriwo akalulu kaba kaganye ku insightinga bavubuka kutandika kukola fujjo kutandika kulutinga bintu by'abantu bwe baba baganye amagye baleete alliances nezebweru zitandika okwokya eggwanga lyaffe liggwewo ebyo bye mwagala Uganda tuddemu mwagala Uganda tuddema beganga Libya mwagala Uganda tuberenga Saddam bweri mwagala Uganda tuberenga Gaddafi bwali mwagala tuberenga Sudani oba okitegeera so bwe mba nga temwagala Uganda tuberebwe mutyo bannange londa gw'olonze naye mukuume eddembe nze kye ŋŋamba ekintu kino abavubuka mulina kukuuma ddembe okitegeera era nze mpulikinga ddembe ate tulina kweyagala twagalane ffenna oba okitegeera olw'ensonga line ffennaffenna buli omu mulirwa neighborwo nga bw'ogirabye posti abanga mugandawo ffennaffenna tweyagale oba okitegeera tubeere nga twagalana naye bino ebyobufuzi ate bireke tufuula kubanga mwe mukuliyeetinzeewo embeera ey'okubanga buli muntu avaayo mu muvuma buli muntu avaayo mu mwogerera buli muntu avaayo mukola byo eyatabawagira mumwogerera oba okitegeera kakati abantu banaabawagira lwampaka lye ggwanga lye mwagala okufuga mwagala abantu baffe nze kale sijja bawagira kati muffe ate nno nze mbadde mbawagira era bw'otunuulira ennyo bw'otunuulira ennyo n'ebikolwa byonna abantu bangi babadde nsupporting aba NUP naye mulemeddwa okukontrolinga ekintu kyammwe okitegeera mulemeddwa kikontrolinga muvaayo muvuma buvumi bantu mutandise kutiisatiisa eggwanga ligenda kuba bwe liti kale libeere bwe lityo ne mumulowooza bwe linaaba bwe lityo mujja kufuna mu kye munaaba mufunye nga famire oba kale tugambe famire nga ssatu nnyaze zinaaba ziganyiddwamu muddusizza abaana bammwe mpulira mwafuna dde obutuuze Canada oba okitegeera mubaddusizza naye kati abo abatafunye chansi kudduka kugenda Canada kufuna butuuze bo bakole ki oba okitegeera abatasobodde kugenda Canada oba okitegeera ebyo tebiriimu ebyo bannange temuyinza kukola ki kwagaliza bantu oba okitegeera mwe mulina obutuuze bwammwe Canada mukola bitya kale mwafuna obutuuze bwammwe olwo bannayuganda batasobodde kulinnya nyonyi kugenda Canada bawoza muzeeyi abakubi obwavu mwe mulina ssente mugenze Canada mukoze obutuuze mukoze eki
Bakitegeera. Muvaayo mwogera bino atavaayo muvuma. Nze ngenda kubuusa buli omu era video nkyazita nina video mpitirivu. Meetings nzirina, Zoom meetings zize mukola ezo zonna zonna nga musoloza ssente zonna nzirina. Ngenda ziteeka ku mutimbagano. Ensi ekimanye nti ensi yammwe eggwanga lyammwe mutunda tunde, temuli mu struggle. Oba okitegeera. Omuntu ali mu struggle tagula maato kweyagala, azimbira abantu malwali, azimba zi ambulance. Oba okitegeera. Yes, omuntu alina struggle ate lwaki? Lwaki mbangu nzira kwejala? Ndi mu struggle. Obo chitegeera. Ndi mu struggle. Kabwemba ndi mu struggle. Kangulia abantu za ambulance. Kambazimbira malwaliro. Na higo tandika gamba. Mugenda kubanga Libya. Ensize wamenyeza abaganda bafe betumanyi. Abafa. Abali abafa. Libya abantu bafa. Ewa Saddam abantu bafe. Somalia abafa. So kakati chotegeza nti. Oyagala tufanine wetu chiyo. No, Uganda tesobola kuba kwekyo kubanga mulimu abantu ababuufu abategedde ebintu abamanyi. Oba okitegeera. Biya kanga mulutinga, Emuge mugira biki? Oba NRM yeriko, oba CNRM biki twagala dembe. Nze kye preachinga, I just preach for freedom peaceful. Saga la bino, mwate bino, simanya bichi. Obo chitegeera. Abantu bagenda kufa, tugenda kubanga Libya, tugenda kubanga nga Iraka. Kati cho yagalize gwanga gomu kulembeze. Bobo yagala nye dembe, katuluwa ache dembe liobo yagala. Bwa hito lireka, kati echagwe Libya, kati Libya eriwa. Obo chitegeera. Libya eriwa. Libya eriwa. Sebo tusobola okwogera era tusobola okusiriikirira fa abalina bye beekoleddewo tusobola okuba ne kitwogera. Bannange mwe abasajja abasiraamu bwe munaagaana okusirika ekintu ekyavugwe e Libya kijja wano. Era bwe munaasigala nga muli awo mbuno tuwagira gondi nga omuntu byabagaliza byebyo. Omuntu atayagala busiraamu ye muntu ayogera ku Libya kaseera kano nga bweri. Mbwe kyagwe Libya kijjano kubanga be bamubakinga be bamusupportinga. But brothers and sisters, abasiraamu. Ekintu kino kibakwatako. Ekintu ekiri e Libya. Gaddafi yayamba ensi yonna. Gaddafi yayamba obusiraamu mu nsi yonna. Oba okitegeera. Gaddafi yayamba obusiraamu mu nsi yonna. Kakati omuntu ayogera ku kintu ekyagwe Libya olw'okuba abakikola balina ka foundation simaya bakaita Fred Simaya Foundation biki video ngenda zibateerawo muzirabe abantu abagezaako okupromotinga embeera zino zigende bwezityo mu nsi zino tetujja bikkiriza wano e Uganda tuli babuufu transition ijja kubeerawo change ijja kubeerawo naye simu eyo enkola sebo sibu etyo. Sibu etu. Okitegeera. Sibu etu. Hold it. How are you, sir? Good, and you? I'm fine. You okay? I'm okay. All right. Yeah. I talk to my guards, eh? Okay. Mm. Yeah, sometimes. Yes, I have mine. Okay. Ah,
kale ekintu kikwewunyisa nti kuno kubeerako abantu n'avaayo n'atandika okuvuma naye nga tamanyi bwomubuuza lwaki ovuma nga tamanyi nga ye bamusasula lwekyo oba okitegeera No, baba waku busente baba waayo mitwalo ebiri olunaku etaano oba okitegeera ne babeera awo mutunule mulabe fetuba sekeredde mutunule butunzi mulabe tewali muntu asobola kusiriwala nabeera nga asobola okutta tayo kono n'ebiseera bye ne tayimu ye n'agamba mbo ng'ategeera analyse ng'alina ekimubulako mu bwongo bwe abakulembeze abafuzi bwe bali bangi abeesimbyewo ate nga bonna bonna balina agenda ezinnungi okitegeera chasoma ku comment sawa batisa nokutisa kitegeera haleluya batisa nokutisa ensi tezikyakyuka bwezi kyebyo byaggwawo ebyentalo byakoma kwezi ensi ze mwa missionaries abantu tuli babuufu kati tutegeera kyekigenda mu maaso ebintu bimanyi kale kansoke mbalage just any follow me bobato kidiziganya na ndooza zange don't follow me any follow me ndabe bwe nafa